Entise butikidde abatuuze Abacholi quarters ekisangibwa mu Kireka D mu ggombolola y'ekiira ekisenge ky'ekikomera ky'ekkanisa ya Badiventi eya Kireka Hill Conference Church bwe kiguyidde ennyumba ya Sarah Lumunu emyaka 21 ng'ono abadde musomesa mu Kiganda n'afiiramu. Chemani wafe ya faya bagana kuzimba webaja nebala baba na abali wo nebaba teka mwenguzi nebazimba chini injinia ya kweze vino tuwa gara tumulabe yo sementi teko la gode yo sementi teko sementi yo teriko babibubi baja nakafera kati babibubi yako gudi ya imba mazima akabenje kano kabadde okusaa 12 ez'okumakya nga kyajja akomewo okuva mu kusaba okw'ekiro nga badduukiriza bategeeza nti bawulidde ebigwa ne badduka okutaasa wabula bagenze okutuuka nga munnaabwe amaze okufa oluvannyuma lw'efunfugwa okumugwira omwana oyo abadde avamu overnight jinja ddene lino lye bajje ku mutwe kasimu erikukaba eri awo wansi tuligikuba eri awo tulitwagala kola kini kujjawo omusasi waffe watuukidde mu kitundu ekyo ng'omulambo bamaze okukujjako ebifunfugu nga bagutadde wabbali era poliisi yabazimya moto ebadde ekulembeddwamu akulira okunoonyeza ku buzzi bw'emisango ku poliisi y'ekireka agula ekyesimira akumyakumi abatuuze abadde beesomye okukuna ekikomerera okukiyiwa ku ttaka ng'abagumya nga poliisi ensonga bwe badde genda okuzikwasa obuvunaanyizibwa Everything is under control, and don't have any worry. From here, we are moving up there. Yes, sir. And we must take action. Omulambo gusiddwa kabangali ya polisi nga baagala gutwale ku kkanisa ya Babalumbe de gye baba kungubagira polisi kyeganye n'egutwala butereevu mu ggwanika ly'eddwaliro e Mulago. Abantu bano abadde batoto badde bagenze ku kkanisa ya Kireka Hill Conference Church gye bakoledde effujjo mbadde okuba emiranga okukuba entebe ekigotanyiza okusaba okuwadde okugenda mu maaso. Bazze okusinza olutuuse ne basanga katemba mu kkanisa balabiddwako nga basobeddwa nga n'ekidiidde kuddayo waka waabwe okwetegula ebadde biyinza okuddirira abakulu b'ekkanisa balabi basobedde ne badde ebbali okwetegula olubabu n'effujjo lino eritwalidde ddala ebbanga erisoba mu ssaawa bbiri okutuusa poliisi okuva ekyambogo ne Kireka lw'etuuse ng'eddumirwa osi w'ekireka Ronald Mugabi abawoyezaweeza n'abalagira bagenda bagudde akabenje kye bakkiriza alagidde abakulembeze b'ekkanisa eno bakwatibwe era nga bannaku bo bakwatiddwa okuli omusumba Samuel Kizito, Bala Mukirya, omukadde Sam Kasule n'eryeza Kibula ne batwalibwa ku poliisi e Kireka ng'okunoonyeza bwe kugenda mu maaso. Abakwate beetonze olw'ekiguddewo wabula nga nabo babadde tebakisuubira kyokka ne bavumirira effujjo eribakoleddwako n'okutuusa okulemesa okusaba kwa ssabbiiti. Tetuli basanyufu nabo olw'embeera eyo. Labidde nga ekibiina kijja. Nachingira mukanda bya ndatika kupenduru baogana bagwa wansi okusaba okubadde okutandika kusawa 3 kutanse kusaa mukageza omutuntu Adrian Balewanika yakusakide gure eno ku Bukedde TV 1.